kati mukuru gwe ngabo ino buyinza era kunsi kuno lokuba ntotta mukuru mana penalty yosete bahura tabasana bitano wake gwe ngabo ino buyinza obutta ino le second attempt je wakoze ne series wa waddeyo nze ngaba zibanje yongo budde buchali nkulaze ne kutegeza chi kigena maso gwenzo okuloza nti nchali ole gwa kwata kati siri mundi mulala nnyo ate si chati si bwati si bwa kati nyeze maso nchabo wa information yagenze maso yose inayongera kote ndi nemuhozi project ye nyine je tutademo nsimbi empya ne nkadde okutunda ekiwongole kino ekyaganya olombu bukono kuvaayo okubanti exposes za kudita plans etuba tulina na buli kimucho na muhozi chageza kokola era chovula bantu mukuru ntumu sindike bwe ruwogwanga ageze ko kubanga ayira nabakulembeze lo kulaga banda Uganda ekifana ye kitufu ne banayo de bwagenda ne yesige vu tia tegera chiki endura chichi abacha moto toresonga ne babagenze okuchali labe nyine bafuna ufuna yufana nyine oluvanga bageya nte yi ateka tujona zaze kola chichino chi walio badeka mu 7 ngo tunde jevundwe zize nenge jeyo buli gwo liguza na linyanyambwa ata ne jifu ye gwo liguza likwata mugalo na linyanyambwa ne olumalo digudinye nyambwa ati aga jizize kati mutabani wojo waka musindika sofa yabade kone tanga yabade kone Kenya recently neno zarabye engeri uhuru ya mozi zamu ebyayogeddwa nga avudde obimanyi tubimanyi kubanga otunda jiziziriza jifu bwe yagenze naita kone South Africa bifana tebina fulumire South Africa ene yavudde nga chechi bwe yagenda mu Egypt ji yasomera na agole bamugoba irabaga kino kiba tuletedde kuga ekintu kyotunda kifu ne Muhoozi project yenye chiganya muri mukusasula bantu kutambuze kiki ne chikolaze ki chiganya tugenze mas ebigambo byo byamazo byogera omukuru wono yo seriti bahabura tabasira ntono mwaka lechezi ngenda maso muninde ko na sindika abasajja be batano byesiga bayinza okuba nga toka unakulu wancha batano du banyarwanda bibagenda okujjano okolagana aba wano basobola okuba nti bayiganze kenyindi kabwa kwogera naye njera kugamba nti loyagaliza mukachitawo bisere bisinga lutanyoko kati njera kugamba mukuru mukuru mana penalty teba kulyanga sente zo ne chinusu nti ochaina cho sobola okuddamu okunkola wano wentu de exchange ji wali ogenda okukola munze na yo wali ogenda okukyusiriza munze nawo babuka badduka kati kintu kyagala okukola tubalinze wano wabatuuka wano nkyabaliza okuba balinye kiro kyale kuba seti wazibwa wadde information bazo gifuna oli nakola profiling ya soka yonna buli kimu nkirina zonna ziri set set file zonna ziri set sindikana abanyarwanda bo anti babera ne visa nda kumusa nda kumusanvu ku 10 baje mbalinze tota wanabudde eno second attempt jiwako zetu tota wanesereze mitwaro nsavu simanya wana kunzita gendo nyo butofe Bobo ya Uganda ojikoye ngo uliye kutulide tuwo buyinza bafikote twalo nda mutondo badwa chakinosiza ari tojja kungana kuogera tojja nja kuogera mpaka nero munanzi kamunkebera nko bancha ayogera echo mara bisera mu bantu bagenda kuogera ku internet nja kuogera mpaka nga internet nyini ya jijeko ate nibona jije kutujja funa the way of communication other way of communication tuogere mukuru mana penetrate you copy sa mana penetrate you search babura tabasira mtano waka dadis you copy buli kimunchi lina wano wede information nabazo jisasanya da yafuniddwa da abantu bategere gwe sindike mbuzi zo wano ojja kuli omuziki memo si wala siri wala nyo omuloza buli muntu wakutti wa motefa motemo twale all right awonno mvudde wo ngense mu maso ebadde security alert kusaidi yange nabagaye mutagingire ba pastor babere ku video yeno bonna ba pastor baganja babere ku video yeno kali ngense maso ngabe mwatunudde ne mulaba onaku regulo mawulire benda ku ezibadde ziyisaawo omusajja anaye bana basajja obo entegera bya lunaku ki simanyi Museveni yalo zafe tuli basisiro nyo to the extent tutusobola kumanya ba agent be bana Uganda tebalina sente za kulya tebalina sente zigula mafuta zigula sabuni zigula ki nga nabasinga business bazigadde olokuba nti ayina ba agent be betuyite bikabada nga muno mundu omukulu gubayita bitatule bitatule ono ayina oluganda ku geneti era nga business esinga obungi azikolera geneti enaku ezo omukulu ono yavayo n'agamba nti batwala ebintu bye banka zibitwala banka size zitwala akakudyo kali kati bitatule ono sente za gavumenti zisinga obungi zibidwa bazimuwa na izi investinga kati olokuba pressure ebayitiriddeko bana basajja bagenda mbaka nebewola sente nebasinga ebizimbe bino nti banka lebe twale bizimbe bino tabana chi tabana loss era ne mbuga mugera twakinga sente ziyabba tamusobola zisanga
kati olokuwa nti yakubwa mulaati batu ndebizimbe bibate babitunda nedda banka lebi twala kubanga aliye mbanyi olwensimbi zali amazo okujja yo okuwoza mu okutukuza kati nakubwa mulanga ba ne bazanya akazanyo kabone banka leba blockers okuchite kama ole publishing nti aine banja ayagala musasule teli ali banja bagala kubba yoseli tibahaburu tabasula mtano wakala jesireta mana penalty yoseli tibahaburu wa yenyini ne mucharama mama assassin Janet Kembabazi baragidde Bank of Uganda etaina central etaina bank of governor okuwa okunonya obukadde 10 obwa dollar bazuwe mukuru bitatule ono mbu asobole okusasula amabanja agambanji wa mujukire bagabi bitatule ye Janet eranga le properties one singiza bitatule za Janet okulagira babanonye milioni 10 zino bwe bitatule sente bagala kubanzi bitatule taina amabanja kubanga mukozi wa state era sente zino bagaba muyambi bazifune bazimuwe asoke ajyo amabanja agambanji wanenga mbazujukiza ono bitatule yomu kuba agent ba Museveni abanya Rwanda bali mugwanga abali na sente zitalina alina esawa zino ngane properties ezisinga omungi mu Buganda mu Uganda Kampala za musajja ono bulungi nnyo nenga mu disguise business akola za Museveni nye Janet Kembabazi mwe bizabuza nga bafuka bana abanga bazo tetegera banayo kati bana sente za kusasura school fees wa demere ni ele eno first family oba last family yasazeewo bakwate ensimbi baziwo mukulu ono bitatule asobola kubanga asasula mabanja nenga bali mukwongera kubba bubisereza mu amusoro bavu wazeguanga tugenze mu maso kwetu eno message njagala egende mwenna abasajja n'abakazi abali mu diaspora n'abali eka nzija nekola program eyesande mbumuli mbulange mmengo bula sande kusabili kubali basi sobodde kujja nebaga sigenda kujja mwali mu kitegedde konti obuvono obuddo bwa kabinja kabatuusi kabinja ubinja kabantu akazi kawambe ensiga kazi tufutu mbalamu era nga lebakasanga kukulembeze obwenono kabusanyawo ko nekeyimirizaawo abatuusi bano ensibuko yaabwe entuufu eva mu Ethiopia nejjanga etalantuka neyingira amawanga galiranyawo ne Congo neyingira Rwanda nesanga y'abahutu n'abatwa ne babagezaako bayingira nakati bafuga mu myaka emikadde nnyo Rwanda yali efugibwa obwakabaka naye abatuusi bano batandika okulwanyisa obwakabaka bwonna obwali mu Rwanda era ne babusanyawo era n'abakulembeze ab'ennono abali basigadde wabadduka bawanganka betuyita ba princes ne ba prince abali badduka mawanga genja wulo balumbibwa ne bawebe obutwa ne bafa eyo generation eriza sana obwakabaka bwawala ne bufa ne bugwawo nenga bwaliyo kana kabinja kaba tusinga kachikola bwenzija n'enkola video resane mbumuli mbulange mmengo mbamba gula maso mana penalty yoseri tibahabula utapasili mtano waka lechezi yomu kukabinja kari akalwa nyisobu kulembezo wendo no Rwanda na kusanyao mana penalty kenyini yari mkuluwa nyisobu waka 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 Uganda busanyao nga akosa manya Rwanda bane hawe itamanya gechi Uganda no uli omusajja omukulu nga anenyalumbu yoko gira kusonga za Uganda nenga tasula kumanya nzo gira komu kowechi nina wachi nzo gira kukanija na bategeza Rwanda nga tena funa bukulembeze buno botuita obwa government Rwanda yaina bakulembeze baya bennono era akabinja kaba tushika kasanyo bwa kabaka buno nga kakozesa abo bennyini abali mbwa kabaka okulwanyisa bakabaka abo ne abasanya uno balumba kwa abali basabali basenguse no balumba je bali badukide ne batirayo nokutusa olwale ntu bwa kabaka bwasana wote buliwo ekikolwa kyekimu mana penalty yo city babo tapasira mtano wakalekezi kyali mukola okusanya obwakabaka bonna obuli mu Uganda nenga obukulu bwayagala mmuli obwakabaka bwa Buganda obo yabusensera abulimu nzengezaako kulwana baganda abala mmuli obwakabaka bwa bonyoro musajja watunga lwakesalo abalalinga ko ya matamivu bwetugenda kuwalwa enzululu obo yabutula nabufuira nobufuira dumu nebuzikira ndetugenda kubwatolo ya ine kisumulizo chawo ya manya chechi nakuli bachechi takolibwe wabu soga ya mufude ludo cha kuzanyira ko kubanga kati ya manya program chiza atwala yo nezitali ntufu kati bodawo nobuza wachi njogena isonga zino kubanga nsinzira mbyafayo nti abasajja baserwa jokota okusinga banyinimu entanda baba badanga bo balina kuwanyisa bwakabaka okujofuga nti basanga bwakabaka kiba kizibu nyo mana penalty ne group ye okutwala ensi ze babagala soka webuze obwakabaka Buganda tebusula mu nyumba mana penalty mwali kubanga nyumba jasemba yo kubweramu lwaki alwanyisa okujuba kabaka bwa Buganda okujuba bwa Renzululu okujuba bwa Bunyoro okujuba bwa kabaka bwa Buganda okutasaba sanja kabaka rali mulimu ndo byokubi ngatera ko sabaganda
era baganda benyini bali mukuvuma baganda banabo baganda benyini bali mukulya baganda banabo olukwe so mukulumba na penalty ngale nabo gisimu fungize mukamukwano gwo wasanya kalori gamulenge jassaro ngo Mr. Alaji gwo ko zisoko jo bakaba kwa Buganda namulalise ebikola byenda byali mukola ambiraba naye nakugambye okujja konga mumaze kunzi tekitasoboka temugenda kusanya bakaba kwa Buganda musajja atuwabu nyoro ya yika Windows ne mumole tachaji na ntegeze duwa akonti wakushanga mkulido na kubuza ne weto lambo dodamu na mufesi nga gada munga kubuza ngomuga na kubuza danga ganti ya anzi sinda kula bako kati yembera jivagala bonda baba sanguro vuongo nga bako yisomutu mwenja ulo kati gobato nategira nti uli musajja Muganda oino kuruwa ni wakabakabo ne guanga lisi gale wo ujiro vuma lumbuye teke bilozo vyo kurumbuye nga weda videnti no wakabako ono mana pendeti jasivuka yeke njini mana pendeti na akabi nje kawe benyini basanyo wakabaka mwawe kati wali obukulembeze wabatuusi muchiwude bulungi sonna mutegere bulungi nyo lwaki nkola programs ezo lwaki njogera ku Buganda lwaki njogera ku Bunyoro njogera ku Busoga njogera no ku Bwalwenzuru kubanga nobwa ankole jebuli nga ne kabaka baba banya ankole esazi nali muduka duka musajja tulwake esalo abalali nga nkuya mutamivu kubanga na ye mana penalty yayagala bwamalo kuva ku bukulembeze buno bwali ko bwekipatira afuke kabaka abanya ankole kisajja kusoboka next single kuvunanya kwe kubanti nasobola kwaula amenvu nasobola kwaula amenvu mumbide ndi muno mwali mwembide zali zesimba nyankole neza ulamo bobo yagalo kwaula embide mumenvu dira mana penalty muteke wali omulete no munyankole lino batani ko kogera nyankole ojja kutegera ndi mana penalty musajja mutusi munyarwanda no munyankole lino wali bantu babiri banjawo